Tula oyagala kufuata ata. Abaka tabadda. Ono nyaki. Ono nyaki. Ono nyaki sasa mulala ko. Oli agenda Dubai. Oli agenda Dubai. Igalewa. Ayi malaka bama atule. Simoni. Sisa itaino. Sisa. Let's do it. Jawa motoka nyabu. Ngugambye ono tata waffe. Lozivayo. This is hijacking. Ono tata waffe. Ngugambye ono tata waffe temuyina. Sibirawo. Twagala tulabe. Musaidumba vayo. Tata waffe. Mwatuyise kola. Ngugambye ono tata waffe si wammwe. Toja gikwatako. Mwatuyise kola. Ono tata waffe. Ekyo kyemuliko. Sibawo temujja mmoroka. Tata yino kusalawo. Bamutwalawo omusajja asalawo. Ali mbufuge. Kuno ku hijackinga mu. Oyo mchela mpira. Omo ku hijackinga. Bakubye. Temujja kuba wano. Madam Berawo. Vai. Bamutwala.
muzeeyi yeesalirawo abo babbye ettaka lya muzeeyi balimazeewo muzeeyi neyeesalirawo neyeesiimira mukyala we gwagenda okugattibwa naye abaana beegasse ne nnyabwe balina ebipapula ebijingirire mbu baagattibwa mu 74 waliyo soda wagundi waka plastic waliyo Eagle brand bali ku bijingirire balamadde okwekolera ebyabwe wamma ne baduukanya ebya Kitaabwe omusajja yawasa omukazi emyaka 7 yakamala naye emyaka 4 lwaki bamukana okugattibwa ne Kitaabwe bali bagattibwa mu butuufu bano be bakigaana bagenze mu kooti yakkiriza okugattibwa kw'abantu ekiwulira kati bareverandi baga kyebategeera tukkiriza kugattibwa wano bareverandi bategeera okutuyita okugattibwa wano bakkiriziganyira ebbaluwa weeri wano eyavudde mu kooti bano balina enjingirire eyavudde matuga kati bazze eno batuteeze eno ffe tetumanyi kuba singa tubategedde twandibadde tuli aweya naye ffe tumanyi tugenda kukya tebayinza kikola yandibadde yasalamu ddala yasazeewo omukwano gwamwe mukakamukako omusajja mumuleke lumu ku sente zemulekera kwali kubulako $500 nanga njagala sente zange zonna nga ziweze natandika okunkwata jeeke mpa sente njagala sente nga zikwaki okumba alabye ejjinja yanva amabega naali nkuba wano kutama netandika okutonja omusaayi bwe yali ansika amataayi kati nga omanyi okukwata omuntu omwetakuluzaako yabaka jjinja bandi awo nyumidde mu ddiiro ngenda okula era singa lyali likutte liiso ndowooza singa kati ndabisalimu. Is also an increasing rate of gender-based violence that is being occasioned on the young boys and men. Our laws are silent. This is the time to encourage men come and speak, because if you don't want to speak, you are going to die.